Atenderezebwa agulumizibwe oikitaffe Tonda ne mama namugereka abango bwangwa mu bwangire bwabo mugombago kyewagula erizaala enkambwe gwakuzikira mbalamusizaako bakikanda mwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kuri akadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa ey'akadde kano eva okuva eri Omulongo. Egenda bweti tubalamusizaako mwenna abasomera abawuliza ebbaluwa yaffe. Abagalwa nga tetunakubeera nga tutandika wall practice gyengenda okubeera nga mpa mu musomo oguddako kubanga ate n'ebbaluwa mpanvuko soka tugiwe kanjibawe mu musomo oguddako kubanga gwo mumpikoko weewaawo. Tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abagalwa bangi ku mmwe mulaba era mwebuuza nti ebintu binaayonooneka bitya okubeera nga mulaba ensi gye mwetaaga n'ebisuubizo ebyo ebibasuubizibwa. Abagalwa, buli kintu kyonna ekigenda mu maaso kitambula mu ngeri ey'ekimpowooze okusobola okubeera nga kirongoosa ebiseera eby'omu maaso. Era nga kano ke kaseera ak'okubeera nga onoga ebibala ku lw'ebyo byonna ebizibu by'oyitamu era by'osobodde okubeera ng'owanirira mu lugendo luno. Abagalwa, enkyukakyuka zirina okujja kubanga tosobola kubeera nga weeyongera mu makubo ge gamu amakadde g'obadde olimu. Omwagalwa, enkyukakyuka zeetaagisibwa ku lw'okuyimusibwa kw'obwana w'omuntu okusobola okubeera nga ayita n'okuvvuunuka obulamu obw'obulumi obwo bw'ayiseemu. Era nga mujja kutunuulira emabega mulabe ensonga lwaki ebintu ebyo n'ebizibu byonna byali birina okubeera nga bijja eri obulamu bwammwe musobole okubeera nga mubyaŋŋanga. Abagalwa, tubasaba era nga tubakakasa nti tukola kyonna ekisoboka okulaba nga tuyita mu mbeera ey'okubaluŋŋamya nga tugoberera enteekateeka yammwe ey'awamu ng'abantu oba ng'emyoyo egitudde ku maama nattimba musobole okubeera nga mwejja eri olutuula olw'abeekizikeza. Abagalwa, emisomo mingi gitandise okubeera oba giweebwa buli kitonde ku sseŋŋenda eno gibasoboseze okubeera nga muleeta ekitangaala eri buli mbeera eyo etakyabaweereza era ebayambe okusobola okubeera nga mufuna obuwanguzi obwawamu mu bw'egganda ebimanyikiddwa nga alliance. Abagalwa, tuyagala tubagambe nti obuwanguzi bwammwe bwawandiikibwa ku munyenye era nga kino ge mazima gammwe. Abagalwa, ebitonde eby'amaanyi biwaniridde obulamu bwammwe obw'enkya mu mikono gyammwe. Mu ngeri emu omu endala, abagalwa, mugenda kubeera nga mutuukiriza era n'okutuuka ku bifo ebyo bye mwateekateeka. Abagalwa,
tewaliwo kintu kyonna kigenda kubeera nga kikola okuva eri enteekateeka yammwe, naye buli kyonna ekikolebwa era kigoberera okusalawo kwammwe, nga we muluŋŋamizibwa okusobola okubeera nga mutuukiriza enteekateeka yammwe ey'omuggundu ng'emyoyo egitudde ku sseŋŋendo eno, musobole okubeera nga mweyoola. Omwagalwa, abaagalwa, we munaatuuka ku mutendera ogw'okutegeera n'okukkiriza ebizibu byonna bye muzze muyitamu mu linnya lyammwe. Abaagalwa, kino mukadde kano kijja bayamba, oba mukadde ako kijja bayamba okusobola okubeera nga kibasiigira akazigo ku ebyo bye mwetaaga okubeera nga muyitamu, musobole okubeera nga mufuna ekyokuyiga mu bulamu bwammwe ng'emyoyo. Abaagalwa, mujja kwetaaga okutegeera n'okumanya ku biki ebigenda mu maaso, era musobole okubeera nga muteeka ettaffaali ku ebyo byonna ebigenda mu maaso ku sseŋŋendo. Abaagalwa, mukuumiddwa ab'ekizikiza okumala ebbanga ddene, era nga kati keekadde okusobola okubeera nga mwaŋŋanga ebyo byonna bye babataddeko, n'ebyo byonna bye babataddeko, era ebyo byonna bye babayaayaana oba bye bayagala okubeera nga babayisaamu. Abaagalwa, tumanyi bulungi obuzibu n'obulumi obwo bye babataddeko ng'ab'ekizikiza, era kujja kubeera kuyambibwa kutono, kujja kubeera kuyambibwa kutono we tutakkiriza nti ebizibu byonna ebyo ebibaleeteddwako bivudde ku kusalawo kwammwe ng'abantu. Kino mulina okukikkiriza n'okukimanya nti ebizibu byonna ebibatuuseeko bizze ku lw'okusalawo kwammwe n'ebikolwa byammwe, oba ebiseera ebimu ku lw'okubeera nti mwagaana okubeera nga mubeerako ekyokkola nga mutegedde ebintu ebyo. Naye mu kino abaagalwa, nsaba mutegeere nti buli kintu kyonna oba obulamu bwonna bw'oba oyiseemu buba buyina omugaso eri omwoyo gwo, era ng'omwana w'omuntu musobodde okubeera nga mukulaakulana ne mufuna okuyaayaana okubeera nga mulinnya ku nfeete n'okuwangula ebyo byonna ebisoomoozebwa eri obulamu bwammwe. Abaagalwa, tubasaba mweyongere okubeera nga muyimiridde bwa ntoogo eri emyoyo gino egy'ekizikiza, kubanga abaagalwa muli kuwangula olutalo. Abaana b'abantu bayozaabeyozebwa ku lw'obuvumu n'obumalirivu bwe bayina mu kuwangula. Abaagalwa, mpola mpola mugenda kubeera nga mukkiriza obumu obw'obulamu bwonna, musobole okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya n'okutegeera ebirungo eby'okkolera awamu, era mutegeere nti muli banjawulo naye nga muli bumu, era nga tewaliwo njawulo mu bulamu bwammwe. Era mu biro ebimu emyoyo egimu gijja mu biro ebimu emyoyo egisinga obungi gizze giyita mu bulamu obw'ekisajja n'ekikazi. Abaagalwa, kino kinnyonnyola lwaki emyoyo egimu gisanga obuzibu okubeera nga gikkiriza amakubo gaagyo
okubeera nga yensonga lwaki ebiseera ebimu emyoyo egimu gisanga obuzibu mu kukkiriza amakubo amajja mu bulamu bwagyo, kubanga ebiseera ebisinga beesanga nga bazaaliddwa mu kikula ekimu okumala ebbanga ddene. We bajja mu kikula ekirala katugambe nti no babadde basajja okumala emirundi mingi, wajjanga mukazi mu bulamu obulala asanga obuzibu. Abaagalwa, yeeyo engeri we mwetaaga okubeera nga mwetaaga obuyambi, we mubeera nga mwesanze mu mbeera bw'etyo, naye kino kyetaagisa okubeera nga kisabibwa. Abaagalwa, tusaba mufune okutegeera n'okumanya nti we mwali temunaaba kubeera nga muzaalibwa, buli kintu kyonna kye muyitamu kyateesebwako. Abaagalwa, obulamu bwe muyitamu tebugwawo bugwi, nga newankubadde bwandirabikanga obugwawo bugwi, naye buli mwoyo gwonna gujja mu bulamu bw'ensi eno nga guyina enteekateeka yaagwo. Enteekateeka eyo eguyamba okusobola okubeera nga gweyobula. Kino kitegeeza nti gwe kennyini weeteerawo emyoyo gikuteerewo okusoomooza eri obulamu bwo ku lw'okuganyulwako. Era tuyagala tukujjukize nti ebintu ebisinga obungi mubikkaanyaako. Abalungi n'ababi mubikkaanyaako nga temunnaba kubeera nga mujja mu bulamu buno. Abaagalwa, kino kyandirabika nga kizibu okubeera nga kinnyonnyolwa, naye enkola eno egezeseddwa mu butonzi bwonna era ng'ekola bulungi. Abaagalwa, ab'eŋŋanda ezimu ebiseera ebimu babeera mu bumu era ne bazannya omuzannyo gwe gumu mu bulamu bwabwe obw'enjawulo, era ebiseera ebimu famire ze zimu oba ab'eŋŋanda be bamu babbulukukira mu bulamu obulala naye nga be bamu okusobola okubeera nga bayita mu bulamu bwe bumu oba mu bulamu basobole okubeera nga batuukiriza ebiruubirirwa byabwe bye beetaaga. Abaagalwa, mu ngeri eno ng'ab'eŋŋanda muteekawo obwa sseruganda obwawamu obubayamba nga emyoyo okusobola okubeera nga mweyobula. Abaagalwa, mutegeere nti ebiseera ebisinga ab'eŋŋanda bajja mu bulamu bwabwe nga bayina ebisaanizo bye beetaaga okusobola okubeera nga beeyamba era basobole okubeera nga bawangula enteekateeka zaabwe ze bazze bateekateeka mu bulamu bwabwe. Nga newankubadde ebiseera ebimu wandisanga ng'abamu bavudde ku mugendo, naye ebiseera ebisinga bakomezebwawo mu kaseera akatono. Abaagalwa, buli kinnoomu alina ekiruubirirwa kye eky'okumusobozesa okubeera ng'ayita mu bulamu era asobole okubeera nga aweebwa akakisa okusobola okubeera ng'atuukiriza ebyo byonna bye yeetaaga mu bulamu bwe ng'omwoyo. Buli bulamu bw'ozze otambuliramu bukuyamba okusobola okubeera ng'oyimusa amayengo go, era mu ngeri eno ne kikuyamba okusobola okubeera nga owalampa eddaala ery'okweyobula paka w'otuuka ku mutendera gw'oyagala ng'omwoyo. Mu ngeri eno n'osalawo obutadda mu myaliriro egituddemu amayengo aga wansi. Abaagalwa, buli kintu kyonna kiyina omugaso. Obulamu bwammwe bwonna obungi bwe muzze muyitamu
mwabuteekateeka bulungi mmwe kennyini emyoyo gyammwe nga temunaba kubeera nga mujja mu mibiri nga newankubadde ab'ekizikiza bakola kyonna ekisoboka okusobola okubeera nga bamanya oba mumanya amazima gammwe lwaki mujja obulamu obungi obwe muzze muddiriŋŋana mu mibiri egy'enjawulo. Abaagalwa, ebiseera ebimu ebintu wandiraba nga tebikola oba nga tebitambula mu ngeri gy'oyagala okubeera nga bitambula, naye tusaba tukakase nti ku nkomerero kigenda kubeera nga kikuyamba ku lw'obulungi bwo. Omwagalwa, buli kizibu kyonna ekijja obulamu bwo oba ekijja eri omwoyo gwo mu lugendo lwo n'okyaŋŋanga kibeera tekikyakomawo nate mu bulamu bwo. Mu ngeri eno abaagalwa, y'ensonga lwaki tubasaba mubeere beegendereza, mukole ekintu byonna, ebizibu byonna ebiba bizze mu bulamu bwammwe ku lw'okuganyirwa kwammwe ng'emyoyo. Abaagalwa, ku mutendera guno gwe mulimu mu kweyubula kwammwe, mulina okubeera n'okutegeera n'okumanya nti buli kiseera buli lunaku mukulaakulana mu bulamu bwammwe, era n'ebisoomoozo ebyo byonna ebibeera bibateereddwa mu maaso gammwe bibayamba okusobola okubeera nga mukulaakulana. Abaagalwa, tewaliiwo kirungo kyonna kya bulamu ekitegenda kubeera nga kijja eri obulamu bwo, era kino kibeera kikuyamba okusobola okubeera nga weeyubula wamu n'emyoyo emirala. Abaagalwa, waliwo ebiseera ebimu wojja okwesanga nti ojja kuzannya omuzannyo mutono ku lw'obulungi lw'emyoyo emirala mu kweyubula kwabwe. Abaagalwa, kibeera kyateekebwateekebwa bwe kityo nga temunnaba kubeera nga muyingira mu nnyama eno oba mu nnyama gye mulimu. Abaagalwa, tumanyi bulungi nti ebiseera ebimu obulamu bubateeka ku nninga era ne mubeera nga muyita mu bulamu obusoomooza nga newankubadde mubeera mu mbeera ebataddeko oba ebateekako akazito, naye kino kiviira ddala kuva mu ggwanga ly'oba olimu. Abaagalwa, buli kintu kyonna ekikosa emyoyo gyonna egy'awamu giteekawo enkyukakyuka ez'awamu era ne zisobola okubeera nga zituuka eri obulamu bwo ng'omwoyo. Omwagalwa, tewaliiwo kitaggwa mu bulamu. Kino njagala era tusaba mu kitegeere. Ebiseera ebisinga buli kintu kyonna ky'obeera oyiseemu kijja kuyamba okusobola okubeera nga ofuna ebibala ebyo bye weetaaga era byozze okubeera nga okungula mu bulamu buno. Abaagalwa, waliwo bingi ebigenda okubeera nga bijja eri ensi yammwe era nga bigenda kubeera nga bireeta obuzibu, naye era nga we tuzze twagamba nti mukozese buli kintu kyonna ku lw'obulungi bwammwe. Abamu ku mmwe kituufu bagenda kubeera nga bava ku sseŋŋendo eno basobole okubeera nga bazaalibwa bujja mu kaseera akatuufu ku lw'obulungi bwabwe, beeyongere okubeera nga bakola omulimu omulungi ogwo gwe baatandika. Abaagalwa, ebiro bino bye mulimu eby'okusoomoozebwa ebiseera ebisinga bireeta abantu bangi okusobola okubeera nga baleeta obuweereza bwabwe obw'amangu eri
gye bwetaagisibwa. Era tubasaba mweyongere okubeera nga mubeera baweereza eri mu bifo oba eri abantu abayina obuzito obutenkanika. Abaagalwa, mu butuufu waliwo okuyaayana okw'obulungi okwetoloola sseŋŋendo eno. Era nga we muyita mu kaseera kano ak'okugezesebwa, tubasaba mukimanye. Bantu bangi batandise okubeera nga bamanya nti buli kinnoomu asaanidde, era ne batandika okubeera nga bawa ekitiibwa ennono ya buli mwoyo n'ekkubo lyabwe, era ne bategeera nti buli mwoyo gwonna gwe gumu, era nga buli mwoyo gwonna guyina okuyaayaana okubeera nga gutambulira mu bulamu obw'eddembe n'essanyu. Obumu obw'obulamu bwonna kye kisembayo eri buli kitonde kyonna, okusobola okubeera nga kifuna okutegeera n'okumanya n'okutegeera nti buli kintu kyonna kitambulira mu kwagala okw'obutonzi bwonna. Abaagalwa, nga tewaliwo kubuusabuusa, amawanga gonna okwetoloola sseŋŋendo eno gatandise okubeera nga gakkiriza obw'obumu bw'omwana w'omuntu, era ne bategeera nti emyoyo gyonna gyenkanankana mu maaso ga Katonda. Mu nsi ey'obuliwo, abaagalwa, tewaliiwo njawukana wakati wa mwoyo gonna, era nga buli mwoyo gwonna gubeera gutambulira ku kkubo gusobole okubeera nga gudda ku mutwe gw'obwakatonda bwagwo. Abaagalwa, nga newankubadde batono nnyo abasobodde okubeera nga bafuna entegeera eno mu butuufu bwayo, naye abasinga obungi bayaayaanira okwagala kwa Katonda. Abaagalwa, mbaleka n'okwagala kwange n'omukisa, era nsaba ekitangaala kyeyongere okubeera nga kiyakaayakana mu lugendo lwammwe, musobole okubeera nga lutuuka ku nkomekerero nga we mwaluteekateeka. Obubaka buno okuva eri omulongo wange, my higher self, Katonda wange, my God self, era nga buli mwoyo gwonna guyina enkolagana y'emu ne Katonda mu kwagala n'ekitangaala. Nze omulongo oba omwoyo, atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mu gwe akume.